kabenje naye ate wekagwawo sente z'okola ki zigenda mu expense kyekyo naye omuntu omulala ayinza okugamba nti ku sente zaakuŋŋaanya bw'asooka n'ajjako eziterekebwayo then esigalawo n'azikola ki n'azisaasaanya olwaleero omuntu ne waba akwatidde obukadde 30 tebusobola kumalayo nizizo tukkiriziganya kuba bw'ova kuzizongodda kuza maamawo okitegeera bw'ova kuza maamawo inayo olusi batoobo is that the fact kakati bwe tumanya bwetu kyekitegeeza nti omuntu yena yena ayingiza ssente alina okufuna ki obugunjufu n'asavinga nga tanabakola ki kusaasaanya maaso ngenda kuba mbalagako engeri abajuba bayita batya mu luganda Jews kale abo abava mu Israel engeri gye bebamu ku basajja abakyasinza obugagga ku nsi naye principles ze bakozesa nyangu nnyo nti naffe olwaleero bwe tuba tuzisadde mu bulamu bwaffe bwa bulijjo ogenda kulaba ng'embeera yo gwe ng'omuntu ekyuka naye ate n'ekibiina ky'okola ki ky'okulembera tuli fena kaakati ono omwami bamuyita Warren Buffett y'omu ku basajja abakyasinza okukola ssente nga bagula emigabo mu kampuni endala yagamba tosavinga kikoleza ki kisigadde wabula saasaanya ekyo ekisigaddewo ng'omaze okukola ki okusavinga era kati bw'otunuulira tewali nsonga lwaki ogamba nti sirina ssente zikola ki naye oluusi omuntu agenda n'abuuza mu bibiina byaffe kulwaki ndeetayo emitwalo gyange ebiri oba ena ffe ng'abakulembeze tulina okubeera mu kifo ng'osobola okunyonyola ku lwaki omuntu mu kifo ky'okukwata ssente n'agenda n'azinywamu amalwa azireeta mu ki mu kibiina si kyekyo kaakati njagala okubuuza ffe abali wano kambuze omukyalo ono why do you save yes as an individual Nyewe nimbika esente nk'omuntu kugira ngo nyensya ekyokubanza nimbika azanziko mu kintu ekinkura ngu nikiija kunteramo amagoba nyensya mbanse kutunga amagoba kandi na n'ebintu ebirabase kunyamba nyensya So kati ye atereka sente ze kubayagayo ziteka mu kintu ekinaavaamu ekinamuyamba ki mu maaso si ekyo katuddeko saidi eyo omwami oyo ali emabega yes I beg your pardon why do you save okay nyani savinga kugira ngu nkiri omwana muto ekya kandi nimbanye na savingira ifamiri yanjye nkore gurupe y'indumu turebeke nkyakare nshange kare mwe ntafunamo buzibu mu misho kakati omwami ono ye akyali muto si kyekyo era ne needs ze zijja kwawuka n'okusinga oyo amaze okusasulira abaana school fees bonna kati naye ye ensonga ye gyakola ki gyawo okusavinga nsaba kwogerako n'omukyala ali emabega if you can pass the microphone to her yes why do you save nyowe ninsavingira nyensya kandi nsavinga kugira ngo hati nyine byinji binkubasa kutekamo esente zanjye ezo yeah so bw'obanga ofunye nga bingi ebyokusaasaanyako ebyeyongera kati ojja kukwata savinga kaakati wali ensonga nyingi nnyo ffena tulina ensonga lwaki tusavinga n'olwayo tugenda kuyiga n'ensonga endala okugattako ezo zetukola ki zetumanyi si ekyo kaakati bw'olaba slide kuno abasobola okusoma mu Lungereza twagala tubeere nti neetongodde mu byensimbi tunuulira omuntu mu kyalo nga buli lw'ogenda gwe gwe basaba sabbuuni gwe gwe basaba sukaali okitegeera abaakusaba abatalina busobozi ku byetuusaako si kyekyo wandyagadde okubeera ng'osabiriza is there any person who would like to beg so if you don't save today enkya ogenda kukola ki kusabiriza si kyekyo w'obanga waleero olina emyaka 25 omwaka ogujja togenda kuba na 25 si kyekyo ate owamaanyi owa myaka 2 n'owemyaka 3 amaanyi balina gaki ganjawulo olwaleero njagala kubuuza kuffe abali wano njagala nnonda omwami ono ngaekyokulabirako osobola okwandika n'osaba maneja wa DFC omulimu kubanga n'omwana wo muba mutudde ku benchi y'emu kati bagenda ne bagamba ono muzeeyi alabika alwala lwala nnyo tetujja kukola ki kumuwa mulimu ate ng'oyinza okuba ng'olina amaanyi agakola ki agakola kaakati bw'oba teweetegekedde olwaleero enkya ojja kukaluubizibwa okukola ki
tojja kubera financially independent obo ino kubanga osigadde kuki kubana okitegedde then abamu bagala okugula ebintu ebivaamu ki ensimbi assets lero bwogula ettaka lyo bwolitunda myaka etaano oba ofunamu kyenkana ki olitunda bei yemu si kyekyo ettaka lyeyongera mu muwendo gwali engeri gy'okuma okubeera nalyo si kyekyo bwogula ensawo za kasooli bbiri n'oziteeka mu dduuka lyo bwokola ka amagoba tosobola kwongerako ensawo endala kuba asset byebintu byebwannannyini omuntu byaba akola ki byaba alina kaakati bw'oba toseevinze togenda kuba na sente zikola ki bameka kufa bagenda mu banka ng'oyagala kutandika bizinesi ne bakuwola sente kale mu sako zaffe bameka betuwa sente nga bagenda kutandika tebakolangako kintu kyonna ayagala kwewola capital waasooka tubawa sente tukalubiza kuba tomanyi nti ne bizinesi gy'anaateekamu asobola gikola ki okugiddukanya si kyekyo kaakati bw'otunuulira ekyo nti if you're going to acquire any asset wetaaga okuba nga wa savings ate olusi ne banka egamba olina okubeerako ne sente ku akawunti yo tutandikiraawo nkiwane mu bibiina byaffe nga tetunakuwa looni bammemba memba alina okuba nga alaga nti yakoze ki ya savings eko si kyekyo waliwo abantu abagenda okujja bafuuke bammemba kubanga ayagala looni era kasamula amukwatira sente ne muzimuwa tajja kukola ki tajja kusasula tebaliiyo naye nga sente tugambye z'abaani ezibeeramu zaffe buli lw'omanya nti sente ezo ziri mu kibiina olina okuteekayo obuvunaanyizibwa okulaba nga zikola ki nga zikomayo nga zikomawo ya then abalala tusevinga tuve mu mabanja bammemba baffe tebasobola kusasula looni ze tubawadde olw'okuba tebasevinga bw'abanga asasula omwezi omulundi gumu mu mwezi naye nga buli lunaku ayingiza sente okugyako ng'aterese mpola mpola akaluubirizibwa okusasula sente nga ki ng'omwezi gutuuse okitegedde nze nsobola okugyako nnusu lukumi ku mutwalo ate kiyinza okunkalubiza okukwata omutwalo naye ngutereka omulundi gumu okitegedde tunuulira ffe abali wano eno bw'ogamba nti ogenda kugula kiteeteeyi bw'otereka emitwalo esatu osobola okugula ekiteeteeyi si kyekyo naye oyinza okukwata emitwalo esatu ku musaala gwo gw'emitwalo ekkumi n'ogula ekiteeteeyi waliwo akisobola ekyo tekisi kyamagezi si kyekyo naye ate sente bw'oba nga oziterese mpola mpola kikwanguyira okukola ki kaakati naffe bammemba baffe tulina okubakkaatiriza okulaba nga bakola ki bayiga okutereka ate kyandibadde ekyangu nti omuntu atereke sente zaatakaluubirizibwa kukola ki kukisasulayo tuli ffenna kati tudde mu bibiina byaffe tubuze ebibiina ebisinga bammemba nga tebasasula savings zaabwe omuwendo gwe basasula mungi oba tuddeyo ku drawing board tugambe nti bannange tuli abantu bataano ku bantu ekkumi abasasula abasobola emitwalo ebiri bammemba abalala basobola enkumi ttaano tuli ffenna kuba olusi tekikola makulu kubanga abantu basatu bwokka be basasula ne mba mugenze mu banka abalina investment club muteeka amannya kuki ku constitution si kyekyo ne weebasako bammemba bawandika mu bylaws si kyekyo kaakati ne mugamba nti buli memba agenda kuleeta omutwalo gumu naye ate ku bank account nga kuliko emitwalo ebiri bammemba muli asatu ekitegeeza nti abantu babiri bokka be bakoze ki be baterese kaakati gwe ng'omukulembeze olina okubuuza lwaki abasigadde tebakoze ki tebaterese kuba bwe kyeyongerayo kaakati emyezi omukaaga egya guno omwaka twagimaze si kyekyo twalambuka bye twagala okukola mu guno omwaka mu bibiina byaffe did you plan at the beginning of the year where you want to see your circle by 31st December waliwo aba planning tetwa planning aha we planned kaakati kambuze omwami ono if you can pass the microphone to him muli halfway mwatuse makati webe mwagamba okukola you have covered 90% how much like 90% aha ekitegeeza emyezi egisigaddeyo gya vacation tujja kuplaninga ebirala baliwo abalala baplaninga nga mwagamba nti nakuza omwezi asatu mulumu december tugenda kuba wano webali we shall also talk to him as well tukabima habi twa planningire kugira ngo ugwo mwaka gwaza kuba tube tukuzire tukareba ngo membership mwini yayiyongera twayongera kureta abakazi ha board kutujoininga kandi nabo bakabansa kusevingira nyese kandi icyo tukikuzire twaruga ha 12 hatuyo muri mu 14 z'abakazi members mbwena aha
So what was your target? Mwali muplanize kubeda abameka at the end of the year? Tukateka teka ngu tubeturi abakaze nkumi itan. So ogenda kufuna abachara wulukumi tugenda bafuna by 31st? Osuya tugenda bafuna? Teka teka kantu inama skuntu za kuwabona. Aha. Omami olina ya abada ba planning. The gentleman at the back. Yes. We had planned to, first of all, okay, our group, we give out loans to our members, I should say. So what we planned was to reduce on the percentage to 1%, which we did. We also planned to acquire more members, but unfortunately, actually some left. So basically, in one way, we achieved it. In another way, we have not. Mm-hmm. Thank you so much. Kakati fabata planning. Umanyi bagamba, boba tumanyi jolaga, buli kubo lionari kulachi? Likutusa. If you don't know where you're going, any direction can lead you to your destination, isn't it? Kakati olwaito sowala kumanya, oba mukoze bulungi, oba mukoze bubi, kubate muina chemukulachi? Chemuwe pimilako, sichecho? Kakati fena fena abakulembeza abali wano. If there is something you're going to learn from today's meeting, today yo tukolechi, tuplaninge, tulifena, omaka weguba gutandika. Bameka kufaba ina abakozi, o ina abakozi wakosa mu business yo. If you employ people, how many of us are here? Aha. Oba wabi ba ino kola. Ntibembange na kusasura guno msala, o ino kubango koze chino na chino na chidi. Tubawa? Then kurachi fengaba kulembeze mubina abya fe. Tetwewa bya kukola. Kubango inzo kubango bade chairman wa sake miaka kumi. Nenga buli mwaka tuongela kwa membo umu bababidi. Wachitegele? We need to have targets. Tulifena? Target yebelanga benchmark yo. Gwokumanya nti either tuongede mwa amanyi. Wate tukoze echi? Tetunache tukoze. Atolu siba memba bagenda kubamu chibina. Kubanga ye memba bwaba alaba. Alaba nga tetukola chi? Tetugenda maso. Na yate guwa mkulembeze, ugamba avode kuchoga amante tugenda chi? Mumaso. It's important that we do what? That we budget, we plan. Tulifena? Bameka kufe msako za fabaina budgets. You draw a budget at the beginning of the year. Bameka kufabandi ya gado kula budget msako za fe. Aha. So let me ask him, the gentleman. Yes. Kwachi to never turn the kakola budget. Tuyente na kwanza, tuwa tele za muwe, evitewe tuine, so tukamanyangu, tuwaza kurechi, tuine kwa tukora tuti. Aha. Maybe him as well? Yes, the microphone. Kwachi to never turn the kakola budget. Nchenda tuwanze tushomesi buke. Aha. Kakati, olaba nchi, abantu baine songa zaachi, za njaulu. Yesterday, echisoro, omchala yagenze na agamba nti, takola budget kubata inaachi, sente. Na yetu chima inti nobude na wote yako budget ingida. It's not only money that you budget for, isn't it? Bwobo ina budget, omanya income yo na expenditure. Njaga tutunulile echifana nyechidi yao. Bwobanga, olaba fano nge tunude wagulu. Echitegeza nti, ebi ingida mubi injo, omumwa guayo. Sichecho? Na yate wewubu waba webi okufuluma, bifuluma bitini kubango umwaga wanso kwa fano chi, mutini, sichecho. Na yate wotunulila fane tunude wansi, beba abantu wa saving obubi. Oingi za chitini, na yate chukukula chi, osasanya chinji, sichecho. Kakati zobo osasanya zo zibazivawa. Oba wewoze kuneibao, walu abatacha jeno, katimemuli imbarada. Temuina yobe mwawola senta abatacha jambarada. Abantu bacha azika, sichecho. Kubanga amanyi wanajja kulumba agenda kusanga yani. Ya mwola sente. Even us, sometimes you no longer go to a certain shop because you owe that person what? Money. Are we together? So if you look at this, you have to make sure that as you save, you also watch your expenditure. Tosobola kutete nkanya savings zo, oba sente zo ingiza, bobanga toko la budget. Oino kumanya ntoroa lero, nyingiza chenkanachi. Eh? Nina gundi jenjaga la tulabe waneno. Aha. Yeno 5J principle.
nabagambe nti abantu abomu Israel bakoze saachi bakoze no principle ekimu kya kumi kigenda wa Katonda bameka kufa wachasasura pay as you earn nga gwe bamuweereza ku musaala gwo. How many of us get our pay as you earn with your salary? Wali ezo bazijjako nga tonakola ki oba oyina abaana kumi oba oyina renti oba oyina amabanja ezo sente ziba zinokola ki okuvaako kakati olaba abantu abakyasinze obugunjufu nkiwa n'abasiraamu bawaayo mu chachi si kyekyo tuwaayo si kyekyo aha kakati abantu bomu Israel boba bakiriza nti Katonda muwe kikye kubanga ne siza naye afuna ekyaki era bwe wetegereza abantu abasinga okuwaayo ekimu ekyekkumi ebiseera ebisinga tebaba baavu okitegedde ate era naye abeera n'abaana oyinza osanga nga alina abaana munaana gwe olina babiri naye nga babiri bakoze ki bakulemye okulabirira. Then we have emergency fund. How many of us save for emergency? Oyina ekizibu ekiggwako olwaleero oyina woogenda okukwata bameka kuffe nga ku ssente z'otunzeeko obummonde z'otunzeeko kasooli ogyeko eza emergency wetuli kaakati n'olwaleero tugenda kuyiga kubanga bameka kuffe bamanerenda otera okuwola abantu ssente kale bameka kuffe abagenda mbamanerenda aha kana akamyufu kano sike kakutwalayo sike kakutwalayo oyinza okulowooza nti nze olwaleero ogenda kujjo neeweleko emitwalo esatu ng'ate nange nnoonya agenda kukola ki kumpola. Yeah, that is the reality of life. Ekitegeeza nti bw'omanya nti twali kuffe amanyi kigenda kugwawo nkya si kyekyo omu oyinza bameka kuffe nga bw'olwala okumala omwezi mulamba famire ye esigala ekyanywa amata enywa sukaali wetuli lwaki ffenna tetuwanise emikono waggulu kuba okimanyi bulungi kasita omala omwezi mulamba nga tokola bw'oba opangisa ne landlord agenda kugoba ki kubanga bw'oba wali okola wali tosasula renti akubanja ya so tutandika okutereka ssente ku ssente zonna z'oyingiza ate okiraba nti ziri mu percentage ekitegeeza nti nabwoba ofuna mutwalo 10% ziba nusu meka lukumi jakolo olukumi olutereke olw'ebigwa tebikoze ki tebiraze waliwo famire emu eyinza okulwaza leero enkya neebawo n'afiirwa ezo zonna ssente obogenda zijjawa tuli ffena kaakati tugende ku kya investment wano olwaleero kyova olaba nga banka yataddewo challenge ya battle for cash baagala kulaba nti abantu ebiseera ebisinga bayiga okusavinga naye ate okuinvestinga nekifuuka ki nkiwa naffe leero bw'obanga otudde ne miliyoni ana ku akawunti miliyoni ana zisobola okukola ebintu ki bingi tuli ffena ate era kati bizinensi ezikulaakulana ye bizinensi esooka one ng'ereetawo esinkana niidi y'abantu abalala gye batakola ki gye batalaba okitegedde bwe tubanga ffena tuwokya kasooli anaatunda kasooli we layisi yagenda okutunda si kyekyo naye ate aba yamusuubudde layisi awo ogenda okulaba nga omuntu atunze kasooli yenna n'aggwawo naye ate nga takoze ki nga tafunye mumagoba oli n'aseera wewaawo abagula baba batini naye ate n'afunako ki amagoba kati wetuddayo ku kya investment ku ssente z'ofuna olina okugyako ekitundu nga kyo kyaki kya investment gy'okoma otereka zino ssente gyo gy'okoma okubeera open to investment ideas atalina ssente takola ki talowooza waliwo ayinza okubeera n'obukadde busatu n'aba nga talina kyalowooza bukozesaamu okitegedde kaakati bw'oba tolina ssente ogenda okulaba nga guno omwaka oguwumbyeko n'omulala nagwo oguzinzeeko nga tolina kintu ky'okoze ki si kyekyo ate bwe mba nnina embaga ogenda kutoola ku zino eza 20% kubanga nkiwa tucontributinga wano ku mbaga waliwo ayinza okujja wano ssente nampa ku mbaga yange ezabaddeyo ez'okuinvestinga aa kyetukola bw'obanga tozimenyaamenya nkono gamba nti zino za investment wonna w'okutte omanyi ki obwa tukutte ku 20% okitegere if you don't apportion the money you will never know from which jar you're picking wasasudde renti wawadde ekimu ekyekkumi wateresewo omutwalo ogw'abaana singa balwala naye ati waliwo embaga ezo zigenda kuvaawa ze wandibadde ogenda n'ogulamu ensawo ya kasooli z'ogenda okutoolako si bwe tukola
Osoka no gamba kati sente zilirida ni nao kwa account yangu ngenda kwa ATM ngoja yochi sente. So we need to purpose okufuteka osente ngazachi za kuinvestinga. Guno mwezi wobango ufuna musala bojjako omutwalo gumu. Omwaka yikuna gwera ko boine mutwalo 10 nemeka. Eranga tulabye opportunity ya kuteka mu. Nebo ba kugula airtime. Tulifena bameka kufa abatunda airtime ngabatu de one. Wazena airtime gotunda. Omuina uwaba waya galogula. Eh? Neighbor wachi manyi totunda airtime. Neighbor omwami achi manyi. Aha. Kakati olaba nti business zafe tutula nazo anaida mwena mugenda uwezo kudayo ne business yo ngane neighbor otakola chi. Oyo mwami ayinzo kufuluma na agenda walika duka agule airtime ngategwa akoze chi. Akulese wawo neka samanya nti ninawa ne mtwalo jange 3 ja airtime erawe malo kubuza akosebo wasibyotya bobo wetaka ka airtime ngakola chi. You don't lose anything sichecho kakati ogenda okuvaano kastankula bango lyo muwaka airtime nga nange ngamba yese bonange mpa yake 5 obako olukumi. That is what we are going to do now. Muino okulowoza wachi business siyo yoka yoka eri mu kizimbe brick and mortar. Omwami oliwo mu banka akola ku e-banking. Nti nowo boli waka olwalero osobola okukwata kusente kwa buchi kwa account yo. Okitegedde? Osobola okugula amasanyalaze ngoli waka. Si checho, tuwetaka kujja kusimba line. Kakati tube butaniko okutereka obwongo butaniko okumanya nti sente zange ntudde nazo waki. Kati bwe tudda ku z'ekibiina. If you put aside money, even the circles, tuyina okubanga tukoze ki? Tukola investment plan. Nti olwaleero tugamba nti bamemba beewola tugeze miliyoni 3. Naye ng'omwezi tukunganya miliyoni kale tugeze tukunganya miliyoni 3 buli mwezi. Naye nga bamemba baffe kinene nnyo beewola miliyoni 2. Eyo miliyoni emu mugenda giteeka wa? Tulifena? Ate naffe abakulembeze, you have to project. Tuyina okubanga tulabira ki? Tulabira wala. Bw'omanya nti season etandika butandisi. Bantu baba basobola okusasula looni. Abantu basasula looni nga season etandika. Basasula bakungudde. Si kyekyo? Kakati bwe tumanya nti abantu betaaga nsigo kati. Sente weeziri. Era kasita olaba nga abantu bakungudde. Buli alina looni yaffe nga tanagisasula. Mufuba okulaba nga mukola ki? Nga mukolekitinga ezo sente. Tuli fena. Bw'aba principal w'essomero waliwo abasasula looni mu holiday. Kasita abaana batandika bwe bati batandika ogoba fees. Nga nammwe ab'ekibiina mukola ki? Nga mubanja kubanga ayingiza sente ate kyanguwa naye okusola ki? Okusasula ebbanja lyaba alina. Si kyekyo? Kakati tulina ne 10% ye saving. Wano ffe nga bammemba oba abakulembeze wetugenda oteeka essira. Your members, if they don't have the 10%, tebagenda kusobola kukola ki? Kutereka consistently. Tuli fena? Omuntu gyena gyakoma okuggyako sente nga zakutereka ajja kumanya nti either nziteeka mu banka oba nzireeta mu ki? Mu kibiina. Era naffe today tubasomese nti ku sente zonna z'oyingiziza funako sente ezimu nga zakusavinga. Eza saving sizotwala mu mbaga. Si kyekyo? Eza saving sizowaayo ku mabugo. Neighbor wange yafiiriddwa kantole ku saving nkole ki? Saving tezisasula school fees. Tuli fena? Eza school fees ziri wano ku 50% wali spend. School fees, rent, byonna byonna byagala okukola obikolera ki? Tobula nga kye kitundu ekisinga obunene. Ate era kino kye kitundu ky'otajja kuddamu kulabako. Si kyekyo? Kino toddamu kirabako. Z'otadde mu emergency oba tofunye kizibu olwaleero zisobola okusigalawo. Si kyekyo? Ate olusina kizibu kyo. Bw'obanga olina muganda wo ng'alina ekizibu temujjanjaba ku baganda bammwe. We take care of our relatives, isn't it? Omuntu mukyala agenda n'abeera n'olubuto okumala emyezi 9. Naye n'atuuka okuzaala omwana nga tewaliwo na sente za ddwaliro. Tekiriyo? Kakati muganda wo ajja n'agamba munnange omukyala agenda kuzaala naye tewali sente. Ogenda kujja wazi ogenda omuwa. Emergency fund. Are we together? Naye bw'onna okwata ku sente z'olina okuzzaayo mu saako eza saving, ekyo si kya bugunjufu. Yeah? So even our members, we need to help them identify the different jars. Okitegedde? Tekyetaaga kubeera ki jaga nti ogiraba. Naye we need to have this idea mu mitima gy'abantu ne mu bwongo bwabwe. Nti ninako sente zentereka buli sente z'otereka zirina omugaso gwaki?
gwazo bogama ati ntereka butelesi bulirofu na ichintu chona chone chigwao oje agenda bugenzo kulechi oje sente watunulile bibine ebitereka e Nairobi baina ne bus eh bameka kufe sako za fenga zina project zezukola awamu anyone echibi nacho sako yo group yo nga mina project je mukolanga group so saba ntu se kino wetuli aha lekatulile kuba nababiri if you can pass the microphone eh hey, nyabe chibine cha fe tuina tents for hire no btebe iyo nyingiza tukolera wa munge chibina aha mwena muli batimbi wa mupangisa upangisa tupangisa ntebe no I mean tent si no btebe mtu nabitwala nabikozesa tena abizi aha the, umami ulina ye tulie cha badagamba yes is there a project that you do as a group yeah there is you can share with the team our group has 111 members and if you remember very well last year there were a mission hospital gratuity scheme we participated in battle for cash and we are running a project of a chemistry machine we bought a chemistry machine and we are trying to regain back the money we invested about 70 million thank you so much kakati kwachi fabali wano tetuina yo project je tukolanga group walwensonga umame na weka inacha yagalo kuogera yesebo group yange tuina tent sinya tuzipangisa tuina obutebe 400 obutebe bina tuzipangisa tuina ibaita ibya catering sefria sewan umuntu wabira nimbaga entono fetwe marira nga group abitwara na asasura sent ire nazene receipt bukwon icyo kurabira ko botfumya ndi butuyingiza umuntu wabaze tumukubira receipt sent a tinum gundi tuzera wase adita mbanga oyine bifananywe se pichize mpangisa ni ntebe sazi na biwa no kujya ko nzo kuraga ngabo tupangisa esente zetu pangisa aha mvutu muntu ngaze byatwara ko ah ina receipt omanyira chimbuziza webale nyosebo ewa bwembanga ntu pangisa butebe olwa lero tosoka kunga mate opangisa butebe nga sina kifananya omanyika ta abantu bagula chi atatu ine simu eziliko kamera sicho cho nga twaje wano fena masimu gafe oyiso sanga bulimwa ine simu eliko chi obato ina mu group artist mbere mwa ina chi esimu ina kamera nti boboga amanti ntunda mpangisa obutebe mbulabako ulikatebe kabisa tunayenga ateke endabye mu kifananya kamenye sija kola chi kukuwa mulimu kyecho chemba dengambo olio mwami nti fena wetutambulane business yafe kakato lwalero tupangisa netebereza musenga mwali musobola okufuna omu kuba member naigo okutimba wachitegeera kuba ebiseera ebisinga anoonya obutebe n'omutimbi aba amukola ki amunoonya ate ne waba tamunoonyeza e Kampala bano abantu abakola ku bya tours and travel bagenda ne batula mu meeting z'abantu chairman's bag eyita bwati nga naye ateekamu olukumi olumala nga abuuza ali wa best man abagole balina honeymoon wakitegeera kubanga bwonna olinda nze nzije noonye tours and travel zonna zisimbye layini onaze mu meeting olwaleero nga ngamba kati mwe mukola mutya okitegeera kaka tulina okulowoozaako engeri ey'enjawulo gye tugenda okukola muki amaanyi gaffe ge tulina nga gurupu nti tulina obusobozi bwa ssente nze omuntu omu nsobola okugula obutebe 4 ne tenti 10 then fe abantu 10 era tugula obutebe 4 ne tenti 10 okitegeera kuba wanaabeerawo omukolo ku disitulikiti wano bameka kuffe abasobola okugenda n'ogamba nti nze service provider mulina okwekuŋŋaanya abantu nga 5 ate mumale obutebe bwabwe butandika okukola ki okubula si kyekyo naye nze bwe guba nga gwe mulimu ngenda ne ŋŋambo kati ogw'omulimu nsobola okukola ki okugukola kakati ffe ebibiina abali wano nga tuwabuli ba memba ssente olwaleero kigenda kuba kizibu n'okuwangula zino ssente eza battle for cash bwe mba nga temusobola kutunulya temulina kifaananyi kya project ze musobola kukolamu ngaki nga group bw'ogamba nti no tugenda kugula abalima
muli mide tugeze miaka kumi. Bwetuwa tutelese sente kugula zino forward zibateka kemi ebidime. Tumalabanga chifenge chibina. I want to ask them who have 40 million in their account. Do you envision yourselves nga muguze emotoka etika ebidime? Thank you so much. Like I said, we have fixed 30 million and we have more 10 million, which is just on other accounts. We fixed it in January and it is for a year. We expect to get 3.6 after that time. And we are going to see it actually next year in January and we plan for that money and we see what we should use for it. And like the coordinator said, we are actually trying to get more members who are actually saving. So meaning that by that time, we shall be having a lot of money, more than that which we have. So we shall sit and see what to buy. Thank you so much. Yeah. So the reason why I asked, nti tusubulabuli jo, nitutwala kumotoka zaba ntu wabalala. Sichecho, tulima, nitutwala mkatali. Na yoro alero gweno bate walimi, ngaluwa neibawe yalimi, asubo kozi saachi, emotoka ya feye chivina. Atenzo omuntu ngo omunyinzo okumala emyaka asatu nga nkunganya sente zaki za motoka naye ate fenga ekibiina tuyinza okwewa target kyekyo ekituzayeri ku planning bwe tugamba nti mu myaka etaano ekibiina kyaffe tugenda kugula eye motoka kubanga abasinga ffenna tuli balimi tutandika mpola okola ki ne member ajja kuleeta sente ze nga amanyi nti at the end of the 5 years tulina kye tugenda okola ki okukola ate eye motoka olwaleero waliwo abaami basatu Batanika Investment Club ya weseta. Tulifena, nebateka mu nebachala baabwe. Nebagenda nga basuka kuteka ye mtuwalo kumi kumi. E mtuwalo kumi, bagenda kula nga tebasuka kukula mu kintu ki kyamaanyi. Nebaka manete tulina busobozi buteleka mtuwalo abiri. Nebongeze mtuwalo ameka abiri. Boba waliwo supermarket nene aweseta. Bagula kanta, ze motoka muzimanye ezibera ku musenyu. Kakati memba yena yena ayagala okuzimba. Ekisoka emotoka akola yaki? Afuna ya bwereere. Woteka mbutesi ki? Mafuta. Naye ate batambuza n'omusenyu gw'abantu ki? Abalala. Okitegedde? Kuba bano bantu bali bize. Wawanya yagala kulekawo bizinensi ye. Tuli fena. Naye kakati bo investment club terimu n'abantu kubawera meka 15. Naye ate ffe mu bibiina ebyaffe tuli abantu bameka 10. Tuli abantu 5. Tuli fena ate atwaga tukole project ngate yamba muntu gwe sechinomu nga member weka naye ate nga nabana bafe basobola okola ki bwe tutandikawo washing bay mwabaina abana bali muvaka oba inago genda okubira esimu nti bambi omwana wange nfunirako wabeera akolekolewo kisoboka ekyo ne bwe tubanga tutaddewo ekyuma ekikuba tugeze kasooli eno tuli manyo kasooli si ekyo kakati bana bani abana akola mu ekyo ekyuma Katoyinza okusanga ng'olina abaana bana bali waka naye nga tewali alina ki? Tewali alina mulimu. Naye ate nga ffenga ekibiina tusobola okukola project nga tusobola n'okuemploying ki? Oyinza okusanga kati omwami ono namukozesa nga example nga bw'agenda mu bank okusaba omulimu tajja gufuna. Naye ate nga asobola okuddukanya mu ki? Mu business ya sako. Tuli fena. Kakati nze njagala kuba challenging nga leero abakulembeze. Tugende tulowooze ku project gye tusobola okukola. Ngegenda kuyamba ba member naye nga tujikoze nga ki ng'ekibiina tuli fena bwe mbanga muli batimbi olwaleero bwetunuulira zine sepiki ezaali ziwominga ezina handu tezikyaliko si kyekyo olina okubeera ne zine sepiki engazi nga wansi otekayo akahitinga si bwe kiba oyinza okusanga nga weetaaga vaani etambuza amasepiki go togenda ziteeka ku bazinata zino nga tipa si kyekyo Kati business okujongera moluso okulabika obulungi. Bameka kufa bagenzeko mu kibuga ne mugenda ku Javas. Bwogende e Kampala. Fena bali wano. Njaga tugendeko omuki ku Javas. Ne bobo lideyo ka cake. Okuva royingidde ate buli branch yonna gyogenda ku. Customer service ekola ki? Omwami yagenda n'ateekawo Javas ya Mandela. N'ateekawo restaurant. Naye ate nga newa muliranya waliwo ki? Restaurant. Naye abantu tebagenda muziri. Ate nga neye ya beiko. Okitegedde? Naye bw'otula wali buli lwa lya sente zowulira nga owummudde.
kakati nafu wano olwaleero kintu kiki kyogasse mu bizinensi yo nga kigenda kukola ki kukuwa competitive advantage kubanga fena fena tulina restaurant naye oli amatala ge yateekamu tegafaanana ngaoli alina tube nga yafaana okufa tuli fena kakati ekyo yinza osanga nga nze ng'omuntu omu sente ze ndafunye mu sako tezimala. For what can we make a restaurant as a, if you are a catering, if you have catering staff for hire, musu wa nukutandika restaurant. Kurachi mupangisama se pitching ate mufumba. Ate mwetemweta aga kufumba. Musu wa kufuna member bakulachi? Amanyo kufumba. Nebo batu wala just nemufuna. Nge chibina nembateka mtu kezenge training ya miezi ebidi. Nema higo kufumba ichintuwe chenja ulu. Ogeno kula angabuli mtuwa joku tuke mbalala. Mweba anonyo kulachi? Emikolo jetu ine mbalala abantu bajana abafumbie Kampala nenga fete suba kufumba okitegedde kubate wali amanyi nti abo mchawe tebamanyi kola ki atero jja kutandikira ku hotel iyo nze wenzija ku hotel iyo nendya nempomerwa bwembani no mukolo jja kulowoza kuki tuli fena. So let us think of things we are going to change our habits fenga abantu okula kulana kutandikana kuchusa ki endowoza yaffe ne neisa yaffe. Bobanga obadde otereka zo fisi zao lwalero gezaako okutereka ki rojo kumanya nti kakati wakati tugenda kunywa kilo za sukari 3 mu wiki emu tugenda tani ko kunywa meka amasanyazi bagongedemu buli unity shillings 5 mu 3 gwokosa amasanyazi genkanawa bameka kufamanya nti amasanyazi bagongeza aha okitegedde kakati guno mwezi nga gutandika amasanyazi bagakola ki enusu 5 mu 3 buli unit kati woko sa unit 10 baba kongeza mu centimeter atao ngatuna kuteka ko musoro kubanga kasoma lofuna toto ya unit value ya unit ngabateka ko chi omusoro kati kitegeza chi bobatu mainti ya masanyaze bagongeza toja na gaka ekereza sicho cho ne kati golwalero liwano chimanyi bulungi ntogera kusasula nusu 5 on top of every unit that you consume ogena kudayo tani ko kola chi okende zenge joga sasanya echecha sinzo kube chakabi bwe butamanya sichecho olwalero fina tugunjuse tuli bayivu sichecho era katugende tukendeze nsasanya yafe tusoro kube anesente zikola che bubo funa mutwalo gumu jako nze ndi mukiriza nzikiza ichimwe che 10 chwayo jake ichimwe che 10 chigende ku church chigende ku muzikiti osigaza ebitundu 9 jake ekimwe kye 10 ogenda okole ki o savinge ate fa abakulembeze kasatu bantu savinga bulungi bameba bafite bagenda kola ki planning dayo kube budget yo bino byenyingiza bino byenkola ki byensasanyako boba tomanyi nyingizayo oja kusasanya neza mchalawo abame yabali wano waliwo abachala nga bwale ka sente ze tazikola ki tazisangawo okitegeera atera fina tukolere tugambe nti tewali muntu lero asasanya kitini okusinga kyasasanya omwaka oguwedde omwaka olwalero bwemba sinagenda ku WhatsApp nsasanya nusumeka atenga sina na gula data oyinza osanga nga nina ebibiri ebyomusolo naye ate neetaagayo ebitaano ebyaki lulimba de ndonya nusu 5 zokka okitegeera omwaka ogujja zinaaba bibiri ziza n'okufuuka 4 olwalero buli lita y'amafuta bajongeddemu nusumeka 10 nebutu bamwongeza ate fa abali abatu abali mu diary amacha batadeko withholding tax tuli fena nayo inzo sanga nogo musoro tokukola ki togumanyi ba outgrowers nabo abajeko withholding tax cut abali ma echi ebikajjo ekitegeza nti nabo ebana ba omusoro nga gubayitiriddeko tebajja kulima tuli fena awo sukali nga akola ki gwasika budadizi obona obutunda meka tuli fena so kati guarantee joina ze sente zo ino ruchi olwalero funa kezi muzigende mu investment as a investment tebazi contributing akumbaga as a investment si za emergency omwana yaradde tukolechi tujoku tuli fena kakati wetuna chusamu mungeri tugambe let us change our action rather our habits and then take action tutandika di lero bibana banga ofunye omukisange kibina cho che chiwangu de sente oyino okulaga wezigenda okugenda nga kijja kuyamba ba member ati nacho kizale kubanga wenkuwa milioni zange 10 nge kibina njaga kumanya mekeze yongede mu kibina so si ngatana kubala ezigenze mu sauza abantu
Bokola project inge suwa nukula bididaba anabo. Obaba anababa memba. Eh? Amasumela agamu tegaina bisawe. Bwetugula eka etaka. Siche chisawe chidukilo amwe misinde. Waliku nsonde oteka wechifo abantuwe bachamila. Ngatomaze? Otadewo sente njinji nyo? Tulifena? Even a recreational place. Abantu katibaga nye mbaga ezomu garden. Tusimbobu ti. Then wane oteka wo container. Nebelanga office ya. Abantu nabaja na pang search. Eyobera project yachi? Yachi bina. Ntoralelo memba wabai no mukolo. Wabai ne mbaga. Tajia genda kunonya wapangisa. Ajatuwa ye sente nsamu samu. Ateka wachi, omukolo gwe. Atila na wenga memba, ovuna njizi wako gendo kumaketinga project zachi, ze chibina. Tulifena, otula mu meeting, gwe che ya mani, muine chibina, muina we mwate kwa, tugeze katinga umchalonu. Oli memba mchibina, nenga toyogeda nko mu meeting zambaga, ntituina masepichi. Ntioba tutimba. Sichecho? Kakati buvunanyizibwa wafe chairmani togamba abantu banange mujje munkungana okumawo oyino kuteeka munawe ekiseera o marketing project zachi ze kibina ate kiba kirungi nti ekibina kye project zekola ate fe base kino omusize tukola ki kubanga omba mugenda competing anachi ne ekibina ne walo project enene ezetaga sente ze twina ze tusobola okuteekamu ne tukulaakulana mwebale nyo kumpuliza simanye bamwina ibuzo Andrew. Na ninjira ngu kutuwa kubasa kutewe kanasa ebu uzobi tukajiri tuwa ebahandika. Akaza ho onirwa mungami tukatuka bivuruza hamwe. Kujira ngu taka vijuanza juanzi umwe uteka bukabura. Tukwe. Hine membo mwona nyenda kubete raho. Na waka gamba honi imwe. Na we in investment club. Yaruku birongi ingatu. Muzano guyaragwetaberemu nanye ndangu abaheho experience as we prepare for the next session abaheho experience ne bakora ki kandi kintu bakacanga bata kwika kuhangura ne bari munonga mwa Mersoni njo yakore habantu Webari manager amatsi bamta nyono banyitaga ba Edson ni ngiye mu kigombe cha Peak Investment Club. Peak Investment Club turi abandi 13 Peak akashoria Peak Peak akashoria hey turi 13 katandika 2014 every year we are growing stronger. Bajangwa geteri ni ngoga jerachi. Kumuko wa mtaruzi njerechi wa kweta focus. Numoshikai muku jerachi. Ugombe winje nebitanda kako nkabu chikomu agatibu jerachi. Bubara focus. Ugwari yetechi. Murgaan kahi. Mwarga maramana bambutachi jerachi. Ukweze sente mwa mtazitiri yetu zika jerachi. Kantar hose ntenche. Nuhuza kubarukome nusijerachi. Iwano ndako mavari yesi ndi hati nura bibiri gyumushoro nuza ko bishashora rabugumiri basically for us we save money on as individual stekom DFCU every month tukora businesses nyingi as 13 members tukatanga nimtwaru nkaga nejo ni 5 kunka hatia Tugum figure ni figure zina wata huzurum shanjunkai. Mechiku manisecho? Yes. Ogom zanogwa battle for cash. Tukaguzamu season ehwiri. It was the first of its kind to us. My personal experience. Krabu kubari is reform yoku firinga kuzum battle for cash. The first meeting I attended. Narita propose itura jirechi, itura akuri. The second meeting nabur, intentionally, kujangu wataka anta nkahi, on project. Kungebia yes toku moko vukura, vona ba ya wa selecting jireku jenda, the following day wabur,
na ashanga ndo honyogu na azakampara koko jihura bato nichi nubato yisente zonu bato katero timu zumakumiavi toatana kayimemba you reached late na ashanga wantu bona vashitamiri tinyine kukutandichera na abanza na abora. So session ya anje ninye na was among the last people toatana ka bato kazo mhoro well decorated, very good ambience. Shitame wa judge. Bakuvuzi. Tanda kamazina ganje ninje, ninkorechi nechi. Ah, project itu inekore itu kuronde rasente, nechi. Ah, jigambio. Otanda ko jigambo. So that's where the battle starts. Nubaza kuvuzi chuvuzi. Buryo umena atandichira. Toka cherze, uguna atandichira. Ichi toka cherze, no atandichira. What are confident in every gambo no vijirachi? Completely. No vastaka no jirote at ngambichi. Awandu wakashika mwabambuza rayaguma na korewa. Urumuntu na atitima. Umuntu ratarishua. Achi business kutu ili no jigambo no takujumanya. Nichiru unjikora project imara azekuteka yu. Obe no jirachi. No jumanya. Uko umuntu ya kubuza atintu zao. No moko kujirachi. Uko kuzikora. Iko kuzishu buza nuko kujirachi. Nuko kuzgoba. Kunga koko zombi bitoche kana hata nuotanika kujirachi. Kustamaringa. Hei. Kwa nuza kwa raba ntubija nevi ntu niyo nuojirachi. Nuotina. Kungejo chitaka wakutini sa. Ahari ya kuwa kuhuze chubuza nuba kuhuze choku jirachi. Echo gara kamunu chocho wakuwa besikari nuba jirachi. Nivete jirizi. Echi ndi nuko jira ukuwa open. Hako evi ntebe ntuwe jira mwevi ntubiji. No shangawa chibi inu mgrupu yao, chukubasa kujirachi, kubaya ambo mgrupu yaani. Ushange chibi inekuria, chukubasa kujirachi, echinde nukushakimu kagu, hakubiji national event. Tuku manyano uzaku meeting, hawa kurgumu north, hawa kurgambari, hawa kurgumu east, hawa west, hata nkogumu shaguri, nkanta kumanyi. Kungatu, nka mshange na hagu mampishita mwesirizi, antia njengu na ajiranka hii, naragambar. So tubigumire ngo kuba ko bigamba konka bigumire eh tubigumire konka bizireki bigumire so mudakati nakutayo proposal zanyu a proposal no jita yo defending kuweno manya logic yo koza wano rondaro no mbank eh uko kubiya biharono zo fiso teche ni chikora kambiya biyecho teche ni chikora ni nkoka korya ko kugerachi. Yo ine kaka sawa jajo teche chintu nchijirachi. Tharho chinde chwa kwetaga mwenu mbi abato for cash. Ukosa nwajako wa here za assignments nanga tasks. Za groups. Chikwere ka ngu teamwork is key. Teamwork is what? Koko botu iroji inu mkarabu kane gumiza mwejirachi. Kora. Yivyo kumuko biru gamu mgarkumbia individuals. Individual assessments, bazibaba assessing finally project nene jirachi, neneva. So, onchinko waka kasa, it was a nice experience. Awoku vimu kuhereza, ito tuka mkama katukwasa tuwa tungumu anya guwaku, guwakaviri. Yegoku wanza kataremu, kuhunga kataremu mirahachi. Kwe matu garaza ini njatumbe ni nkwate. So, tuka tungamiri yoni kumi ni tanu, tuwa zireta. Zirgia account tu azdom project tayi tu abietu kine kujirachi, tu abietu tu gambiri yawa antu, tu zirio sente nzirachi, nizikora. So it is possible. Waeza kucheta mungu chur possible nchijirachi, nichikoru. Auka wa wajirar taro no ine kujirachi, kuininga. Auka armwevi ingonzi vinji, nwaza kwechi ito ronda kuchitani cha chijirachi. Chikuvure kwa umpuritere, kwa unka kukubo inejo, ugomu jinyago kuja, ani nchiza kuchikora, ani nza kuchikora. Chibachi, nchiba possible. Toto tine chigu mirumu bato for cash. Banka ni wazako wari ywe raje. Chumdaka wala mchitini re, vyo kuria, kurara. Vyo na vjizirechi, vonire. Sabu kuenda kuzumu competition, go when you're what? Ready. Mureke kuje na mtine concept. Amu jendemu inu mjirachi, omurama. Mwevari mnonga kumpuri chiza. These were the words of wisdom. Nkokuna ni bagambira
utakahika yuka shita mawe nkaru yari ukahandika proposal inga project ukateka teka nguneza kumpiti inga no mungita na magezi mulede chintu hechokule wanguru yari watch present inga umutu nareba mungu chintu yari nijiza kukura group present yes na nyana kutuza program endijo ya battle for cash Mr. Andrew take us through the battle for cash webare sebo tuatero mungaru abagam abogedi Mwagede uluizi nyo tusansi nyo kubalaba. Tuwasa mero kubareva, erizova, mwabaro kutuwa chiromu mbarara. Nka DFCU. Mwabare. Kakati, fenatu ino upapula buno, tugenda kugira ku Edison Chavo, kugira kwa ni agri ya chogedeko. Kubanga, tumanyi nti, obusume sayo gede uluunji, nti, okutereka sente, techimala, mwibina yafe. Mimba waja okutereka sente, batereke, bakowe. Mimba ya gana jako mchivina, mwifo chokuteka yu sende, zokuteleka, na mweo kusende, ya, business ya febwet newet, ya fudemu sende, kati, tukabanyo kusende weziti. Mimba jako damuwa manya, katereka mchivina, mchivina chiteleko mtere sichiko ya, mwema wanebaduka no kuduka. Kati DFC uche ya gala, tuwa gala tubayo kusende, capital, nga hili tunubage niti, bato, sende zunu za wele na za kuruani la, tuwa gila unabulu unji niti, bato, ya kuruani la vienyini, Tuwa gala businessi, jemugendo kutubu ulirako, nitituina businessi ya feweti, tukola newetu ti, ni mtuwa ideas, ni mtuwa proposal ya mwe. Nafe, nitukege na mitendela, nitukua kubawa kusende. Kakati, nita kusaba aba branch, tukawe form zino, buli group ya kinafuna form ya mwemu, tukawe tujiite mangu nyo, tukole kuspeed, mwani tuliku TV, kati obude wa TV buwa bay, tija kwa yangu yako, funo mtuwa kuyambe kwa sebo, bagabireko twangu yangu ye buli group nsaba tufune fomu mwemu aha fomu mwemu kubanga ngatumaze aba ruharo ne pick twagala tufune yo group endale mbarara razi je mubato muje mulwanire sente olokuba sente za bwerere twagala muje muzirwanire asinga okubane business idea nunji amazima yazitwala okay Kachetuwa gara? Okay. Tangi. Tuyanza nyo. Oro, abali wali. Abali wali. Atafinye form. Form tuzina ku branch. Ateza awelele. Nebo nova oina chokoze. Ngonokona mise kwe form. Oru wadembo. Ogena nofuna form endala. Ku branch. Kwa nyinji nyo. Kakati. Mande. Chetuwa gara ku form wezo. Tuwa gara mutubulile. Ngechi biina business chije mukola. Abaina business ezibina mwe bangate muina mutubulire business chije mwandi agadde okola ngechibina kwa tuize engage tuzaza musine kati mwandi agadde okola business chimiza nokubanga muina business je mukola na yenga business eyo chimanyi bwono chiteka mu battle ku TV peja kuanguza sente kanoya kana cha a nze katuloze ku business wetu ne bweti tujuandi kitwaga ku business eyo twagala business echisoka bidye mitu bisatu E business ngegenda kuzala sente, kuzaza msente za mwe. Nga mtade wabu kade butano, buja fuko wabu kade mkago, wabu kade msavo, wabu kade kumi. Nga business ngegenda kubuza sente za ba member. Kumange chivina chono kugwanga sente za nzo kubula. Netu agala? Simi ya neyo, ba. Tisawa tuteke msilent kumanga? Aha. Kati, chetu sabanti, business ngegenda kuandika kufomu yeyo. Tu agala business ngegenda kuzala sente. Echo kubiri business ngeja kuteka sente mu sawo za ba member member waja meeting olumu na mugabanyo ku sente zavu de mu business nti ah lero tugabanyi sente za face twatunza amatoke gunne gun twafanya mu bukadde we buti tugabanyi zako bukadde katobula bugena kuda mu business echo kusatu twaga business egenda okuchusa bitu nibembera mu okusa communities za face tubera mu kama mloze ku business yo kulima bintu binji nyi business nyingi nyo nyemso okuloza ako kal section A ku form eyo So jita mangu nyo. Tuwa gala mtu ulije. Evi kwa gane chivina cha mwe. E chivina manya. Musangi wawa. Muliba meka. Mutereka sente meka. Evi ntuwe vityo. Kati kupeje yoko wili kuliko section B. Awe mgeno tubu ulije yoko business yoyo. Mgeno kujizamo. Project ya mwe ya investment yeri chi. Magala kola chi. Space ya inzo kwate kumala. Uruwa dembo kufuna ulupapula ula no wandi. Details bulunji nyo. Nositeka wamu. Nositwa ida kubranch. Mwena mbaliriza, tu sababa
chairman, treasurer, secretary, mujuzemu, musaininge wanawali signatories. Awasaininge account ya mbanka yabaino kusaininga hao. Okukirize chivina chama okweta bamu. Muloke mujue mu branch. Orokuba sente zino za kulwanira. Era singa ya zituwala. Singa business enunji ya zituwala. Tetuwaka mteleko business yo na. Looza ku business singo bulunje eneso ubangu za sente. Ngena babu ya kusente mekaza ligendo gaba. Na yenga, umako gwede tuwafu na obuzi mu branches. Chairman abaya ya kareta former jitadeo basa kuitare. Na wechibina nga wajaba duka. Chairman yale se sibi ya fali. Mbaju za mbibi ebe sibi ya fe. Ebe ya fe bine bitufu. Kachetu saba. Mutulene ma members. Mukiziganye. Ngaba Edison ne agri wagambi. Mukiziganye business chi. Jemuloza za kumulunye nekola. Nge chibina. Mwroke mujuze mu musayininge. Aba kulie chibina. Mujitule tele. Elas rokuwa tuagala business enunji. Egendo kuzala sente. Tuagala kuwa wa sente. Capital agenda kumela buwati. Echibina chisoke chigendo kutuwa business single bulunji. Tugenda bawo bukadde asatu. Wale chibina chonanga tachanda gadi bukadde asatu. Obukadde asatu awasoka. Umako guwede. Tuaga bawo bukadde abili mbutano. Ele chibina chabu wangula. Chile waguru. Baita dokolo. Kupine lira. Bali ma entungo. Neba tubulira nti twagala entungo ya fenu mfojo jojusu buzeweru twagala wetu tujirimye tujikamule mbuto neba tubulira bajajes bagendo okutunulira business zaabwe zonna zonna nga business yo yesinze era kati bafuna sente zaabwe batubulide nti batandise ebyuma yabwe batandise okutuuka bagenda kutandika okukamula buto mu ntungo eyo buto entungo batugamba nti yasinga obulungi era yasinga okuweyo bbeeyi ekibiina ekisooka omwaka guno obukadde asatu. Ngechibina acho chituwa de business muwandise bakebe demuze ku TV mupresenti nze ngena babu ngelijemu na itamu mitendera jona obukadda asatu abokubiri obukadda abiri obakugwele tuwa obukadde kumi na butano netumanya nti business za wezitaka musente zisingako sente zino basabu nebanyabu siza akuza za abuwa za welele neza kurwanira mulowooza business singa obulungi eje mutuwa abokusatu obukadde 15 abokuna na abokutano obukadde 10 yango musomesa wagambye sente ndisente changunyo okuzifuna nezifa nawe wo ina plan enunji neziba sente meka sente zikoisa nezivamu endala katuina group za feza abavubuka na abachala nga namwe muina business ya mujemuloza katinga abanko women's investment club. Mwina group women's called diocese women's investment club. Mwina investment idea mbejamanga okola nga tula mugezo okulaba nga ejja kuwanguza sente ate umujirese ne tula manti yesinga abachala abasinga bajafuna obukadde 8 na bavuka abasinga obukadde 8 izuse nenga twagala bibina ebisinga 20 ebisinga mu gwanga lyonna kata 20 bwajjo kujja ku TV ku NTV mugenda kujja ku NTV batandiko kubabuza ibuzo idea ya mwa hatu buli ku business ya mwa Edison bagambi bajaji ngatabasa kana kuseka kulu babuza ibuzo mu demo babo exercises mugenda mukole ebintu ebityo bagenda bafuna asinga ku mutenda buli mutendera kata 20 mwenna abanajja ku TV ngekibina acho kangabe chabade ekimu kwabo 20 mujja kujja e Kampala mazo kumalizo TV mazo kuwangula na chi tuja batu wale Nairobi siku basi ya Jagwa meri tuja batu wala kumu mujo kutembe ndeje nyonyi tuja tuba niza na mjie Kampala musula muhotele zebe inga Serena enkela nitupateka muhotele zebe ili mozinde zi batu wala pa kuchisawe Ntebe ngawa kungu mujia buzina passport na national ID choka haba kule mbezebe chibina kwa watu wakana mugende musome Nairobi wachi Nairobi kubange Nairobi beba kula ebintu ebinene mu bibina byabwe kizibu nyo kusanga omulimi alima yekke Nairobi oba omusubuzi yenna nga akola nyongera ali successful nga tali mu kibiina kuba bana Kenya basatu buli babiri bonna bali mu bibina nga bine byaffe kati tugende Nairobi ne tutsalira ebibina bino babita chamas baina emotoka ezikola taxi baina emotoka za lole baina ebizimbe baina hostel baina hotel baina ebintu bingi nnyo katugenda ne tuchayira ebibina ebyo ne tuyiga bakola batya ebibina byabwe okusobola okukola sente bakuma kuma batya ba memba ne babeera wamu
netu igira wiki muka tugenda koma we Kampala nga twagala tujye tujigirize banaffe betwale ke Uganda kubanga bana Kenya bo bachikola era bakola ebintu ebinene kanafe tugenda netu igana chikoma netulaga banaffe wano betuize in Nairobi na wena so okola kupi chechimu kadeshi talanti abakumi abiri bano baja funa okutendekebwa okuva mu PWC PWC ekimu kuchitongole banamkago baffe PWC NTV na DFCU bagala batendeke ebibiina bino ebigenda okuyitamu engeri gyotandika business n'ogikwata bulungi n'osalawo engeri gyemukwata sente savings gyemusobola okuavoidinga losses oba mutangira mutya okufiirwa sente mu bibiina byammwe business ekuleetya ngeri mu kibiina neva mu kibiina obubiina nefuuka kampani ennene kubanga tuyina kampani ezimu bwe zityo ezatandika ng'ebibiina kati bajja batraininga okumala omwaka mulamba ku bwereere kakati nga sinabagenda mu kazannyo kano kuba tugenda lunaku lwa leero tugenda kugaba sente eri ebibiina bisatu binamukisa ebibiri bigenda kubamu ebibiina byonna ebiri mu Western Uganda wano ekimu ku byo ye mwe batudde wano era kansabe olupapula bwe tufunye sebo kansabe olupapula obwo oyina tugabire twagala ekibiina muwandika omulundi gumu ekibiina erinnya ly'ekibiina kyammwe tugenda katekano mukalulu tujja kuyita omuku mmwe ajalondemu wano ekibiina ekimu ku ebyo ebiri wano bagenda kufuna ssente olunaku lwaleero so kati ogenda kuwandiika then ababiri twabadde omukisa branches zaffe zonna eziri mu Western Uganda Lyantonde Masaka Kisoro Kabale Isingiro Ibanda Ishaka bonna bagenda kweta bamukwaba ababiri naye omu ku mmwe leero avaawo ne cash n'olwekyo kanyanirize manaja wa DFCU Investment Clubs okuva Kampala mukyala Miranda Musoke Bageine ajje atubuzeeko ayina byagenda otubuulira ebirala nga bwe nteekateeka okujja okuzannya akazannyo kano tulabe abagenda okuwangula ssente leero ogenda ne cash then tugenda funa olwo ebibuuzo yesebo kikwataga okay okay twena bali omu gurupu ntwandika nanga ntwandiki omuntu omu era mugenda kuwandika tugenda kola bwe tuti mumuwandiike twagala akapapula kamu buli gurupu naye kasitabu janga buli bubiri kuba tugenda bukebera wano era tugenda kusoma aha tusoma twagala erinnya limu omulundi gumu kale mumuwandiike mwena kuwandika ekkumi naye tujja kususulamu buli gurupu akapapula kamu tyoke tuyite omu ku mmwe haji salamu aleikum haji tuyinza okuyita gwe ojja kujja n'olondemu wano munamukisa newe weeronda ajja ja kuja wano n'oluvannyuma tyoke tugabe sente tuyanza nnyo mbadde mbuuza nti ne piiki nayo ekorofayinga mukazano kange aba piiki aba ruharo abafuna sente omwaka oguwedde ku lulo tebakkirizibwa kwetabamu aha bajja kupiikinga neyanza nnyo agre na agre agenda kuja piikinge wano munamukisa mwebale okay thank you Andrew okay tinyine ebyinji byokwongeraho maybe thank you Kathy for the presentation mwebale munonga this year we have come back to our garuzeji competition ntwenda ngumugising aba western isn't it top prize last year tukatunga second place na third place aba west so ntwenda kuba hesent please mwijuze that forms you've been given forms mutwereke projects zanyu ntwenda kuba hisenta bo mu western na naye anjwire I think already naba naye anjwire I don't maybe for those who hadn't come my name is Miranda Musoke and I manage investment clubs and SACCOs in DFCU mwebale kuija mwebale munonga I'm so excited to see you here one of the clubs here is going to get some money today before we leave and I hope you're all excited people don't look excited. Kare, again mwebale kwija, mwebale munonga. Ya webare Miranda. Bantu mwe sente ziriya. Tukwe. E sente ziriya ha as of now. Turede. Papa mwabwiza
Homzindar. My name is Africana. I'm a person with disabilities. I'm happy that I see women and youth given a very nice consideration. But you have left people with disabilities and the world goes together when you look at the interest groups. So I wish you add there people with disabilities so that we can get 8 million or so, if possible. Thank you. Ekibuuzo ekyo reka nkiherezo madamu ubwo akigarukemu ntakayita omugisha. Okay, thank you for that comment. I think Andrew had actually mentioned it to me maybe a few days ago. It is something that we probably didn't consider for this year's campaign. By the time we come here, we have already worked out all the mechanics. We have already worked out all the prizes. So it's a bit hard for us to change it, but I have taken the message. I will take it back to our senior management to see if there's something that we can add for that special category. It's a very good comment. We appreciate it. And I think it's something that was probably an oversight, but that we will consider. We were the co-video. And I know quite to be in Tambora. I want to watch the words already. Information I be asked you. Let's be hopeful next time. Yes. Still, compete. The man is there. We were the same. Katituke nda kusoma amanya. But uli yamu group yana yokubili mumbulida. Kasa region manager J. Twe. Tuetunguri Association, Kihindi Sale. Tugeno buteka. Bring. Don't take it away. Fanya tugeno buteka. Get somewhere. Get a box or get one of those plain papers. Get this. Mm-hmm. Kakoba Central Videography and Photography. Uh-huh. It's a bush singer. Nachi Valley, PWD Group. Boxage. Kabohe United Circle. Cyberspace Music Empire Production. Tweyambe Chianja Youth Association. Nyamirima Youth Produce Stores. Ruharo Mission Hospital Gratuity. Ruharo disqualified. Ababa Angula last year, but was celebrity. Bali Kuzat NTV. Kick It Out Investment Club. Bamakanika Development Association. Ankole Diocese Christian Women's Fellowship. Biafura Tumanyane Group, Mbarara. ICS, Investment Group, Investment Club. Mothers Union. Which? Mothers Union. Which there is? Who brought it? Wakandi Kano? Yeah. Is it the same? Yeah, I think it's the same. Yeah, big. The fellowship. Okay. Thank you.
Kicherenyo Youth Pigare Group. Nyarubungo Twebiseho Youth Bakery. Kanyaguri Twekembe Youth Pigare. Ausirukwago Milk and Eggs Dairy Sales. This is a group. Kino chibina. Ajitwaka chibina. Esebo. Okay. Twaka chibina. You know. Masheruka Restored Wetland. Disasters. Okay. Chibina. Renchwera tu bataka kweyamba. Abachimanyire Nyamitanga Farmers Group. Kakoba Development Association Mbarara. The Achievers Generation Limited. And call it Diocese Women's Investment Association. The same? No. They're different. Good. Okay. Agadia One Women's Group. Success Factory. Chibina? Okay. Buwede utujem bunoboka oba ruharo ne ausidu kwago. Okay. Katugina kusoka, turaninge group zonda zili mu Western Uganda. Yalaja tugenda ukola, tugenda esimu zija kujano computer, esimu tijikuba, ngateli iko, potea. Esimu tijikuba nata kwata, potea. Ngatudamu katua, paka ya tunafuna ababili, kwa wangu wukusa tugenda muja wano. Sicho? Aha. Esimu ya kwa tewa la agenda kwa so tukena genda twetegese Western Uganda twetegese ready steady charge tukena kugana wetyo ready steady charge katula manyaga gaitao elinya ligenda kuja ne simu ne chibina ne linya ne chibina tukube simu eyo bwe itamu aha. Katsayi mchara msoke nyabu jangu nesimu yeyo. Chamuliwa anti-AIDS program. Tugenda. Noti musamvu munana satu. Yeyo. Noti musamvu munana satu. Musamvu tano zero. Mwenda kuminabili. Mbae temujifula bize simu ya wende. Chamuliwa anti-AIDS program. Hello. Sebo Jebale ko. Kale Sebo. Nkubide mu DFCU Bank Embarara. Njogera no muntu owa Chamuliwa anti-AIDS program. Sebo amanya go bakuyitani Sebo. Mwami chibuka DFCU Bank ina kazanyo ke ina aka battle for cash. Waka uli deko? Akati. Aka battle for cash ake bibi ina. Waka teke deko? Waka teke deko. Ese woja kujia kubranche wa kubuli. Neka tuwa dewa ni mbarara? Ngatuza nyaka lulu? Chibina acho echachamuliwa anti-AIDS program. Yes, chiwangu de emitwalo atano mukashi wedu. Elaze nduru zino. Sebo simanyo wa usanyu se. Tani se nye sebo. Sebo, oriko, branch ya wa, akaunti ya branch ya wa sebo. Branch ya Masaka tata. Branch ya Masaka. Sikati sebo, nja kusaba otu kide manager wa ajakubu diengeli se dizino zina agenda kwa akaunti ya chibi na cha mwe. Wangu de akaluru. Akaluru mkwa wangu de mtuwa la tano mkash. Maka ita battle for what? Battle for cash. Yara uja genewa manager akubu diengeli sebe bisinga o. Nesenda jazi kuwa kwa akaunti ya sebo.
Sewa tuyanzanyo tuyanzege. Batula bile nyo. Tuyanzanyo tuyanzege. Omwanguzo fasoka. Tukenda oku wili, oku sa tumuja wano, omu kumwali wano. Aha. Tukende. Ready, steady, charge. Tuna mbarara, isinjiro, ibanda, kawale, chisoro, masaka, liantonde. Mijera Parish Teachers Association. Okay. Namba mpanvu, tuino kebeda wano. Erinya weliwe pamvu, tuina kebeda na manja wegali. Mijera Parish Teachers Association. Sebo sangu kwa chaka wano. Number is 0772-341-343. Mijera Parish Teachers Association. Esimu evuga, nata kwata, wawo batari iko. Loudspeaker. You put. Hello? Sebo Jebaleko? Nao Jebale. Kale Sebo, nkubide mu DFCU Bank, bampita maweje Andrew. Njogera no mwami wa Mijera Parish Teachers Association. Mujera? Mujera Parish Teachers Association. Yes. Sebo bakuitani amanya. Where are you exactly? DFCU Mbarara. Yeah, I'm called the Kawaito Abraham. Yes, Sebo. Your group, Mujera Parish Teachers Association, we have been running a draw here for Battle for Cash. I don't know if you've heard about it. A Battle of Cash? A Battle for Cash in DFCU Bank. Yes. Yes. Now, your group, Mujera Parish Teachers Association, has won themselves 500,000 shillings in cash. 500,000 shillings. Yes, sir. Which branch is your account? It is Kabale. Well, repeat the amount. In Kabale. Yeah. All right. Please pass by the Kabale branch manager. He will tell you how you get the money on your group account. 500 what? 500,000 shillings. 500,000. Yes. Thank you very very much. Tuanzanyo tuanzi. Kakati kanyani lize agri aji. Sunda, mkuja kete, sunda boat. Owoku satavawa no. Elaka nsabe, cheke no, etaniko ukuteke mateke wa? Ntimulabe mu. Tukire, onotumu ziba maso. Tasa, so mpaka tambala oke njini. Tuwe na kusawo cha maso. Terie vyo. Kwa kwa lebo, battle for cash. Owoksa tu ava wano, nesente na HB na chiri wano, mufe. Sebo ziba maso, agree. Aha. Sebo, katu saba. Sebo sunda. Come. Aha, kawanike mungu, aha, sebo kasumulule. Sebo tusomele linye liliko, olibarage walimu, kamera yu tunulide. Jabo, okatunulide bote, kamera kalabe, kasumele linye liliko sebo. Izine liyaha, ni Mother's Union. Kansame nyamu, muje, mokumile mungalo, muje nyamu, muje, our Mother's Union, Ankole Diocese. So everybody, kanyanize mchala Miranda ajewano. Sebo tova ugenda ku Mother's Union Ankole Diocese, ewangu demitualo atano,
Era chikenda kenda kwa account. Era buchanga tandika tubade mambuka istani tebade muchala ina wangu de. Okujako ekibina kya lero ekyabakyala. Madazino tuyanzanye tuyanzege. Kakati chams agenda nabe kibina mwe namuje. Abe kibina madazino namuje. Muje wa Mothers Union bagenda bakwasa cheke ya mwe aha makwile mungalo mukwile munga mukwile munga mukwile munga mukwile munga kati agree na regional manager sebo ijahanuya aha you shake hands with Miranda, you shake hands with the regional manager, you shake hands with no abalonze. Tweyanzanye tweyanzege. Mwabane nyo. Tulize ichifananisha interview walisima nyo bache echo. Aha. Tweyanzanye tweyanzege. Mothers Union e ankole diocese bangu de mtuwala tanu battle for cash. Tweyanzanye tweyanzege. Tweyanzanye. Ah. Kanukama de kazanyo. Iwe irona anyenda kubuza mukachi what have you learned on this group wakwasa kumbeza experience on this group that has won abasinga what have you learned not you another person from outside that group aha group ejo mwajega hoji shaheji kuruga twasho mizina rya yaha Nekika kuhangura. Mwa, you are ba mchi. Echo kwa sababu share ingani tu nanga. Webare manager. Nyochina yega akuhangura kwa mukazi ogu na grupi ye na reba ngo kuhangura numugisha. Numugisha kwa tu aturubi njiki ateka mu ya makaruru. Yeah, thank you. I've seen coordination. Echina areva hunyewe hojike babanza bashomaka atkei ngwa aha ngwa a group teroho bichi baheza bakagara mukongo mujishagwa kuriyo gwawe at the end of it all ware kuba kateka mu bashkan bo bahangwa haji na nguhine chi areva mu muhe microphone now bismillah mari abantu abanyona ari bango bine ikibina cyabo kino musingi kwamire kini ngo kini ntandiko yamazuma akuba umukandi kuko bahandika warebe ibintu y'abantu bajya where is this boba hamya bajya no that group is there ngo ndeba navu bakama bacho bagoma bari confident we have to win this ngo ndeba ngo kibina cyabo kweli haza muhamizaho kwangana cyo kuba kwatero n'umutunguka n'umushanga mwatemba munongo narenga umwire kigenderwa cy'amani munongo mwiza kwikari mwibari webare haji hati ekinaburuza ekibuze echo tweno kuturyaha ariko bana tekateka no basa kubona uhura no uti integez tahami okudekateka ngo tokubasa kusingura sentezo but it is possible sentezo no basa kujirota Edson yabagambira hariya bakatandika baryaho hijaho umwe hijaho babiri abandi babura bagira bati aha muhero wasigira umukirago tuwe akizinjire izenda kazireta twe ya so nanye nangu tuzo musessioni nko kutwashoma okuba tushobora kazano ka battle for cash nanye nangu za session ya questions and answers aho tayitegereza aho kwenda clarification ninga kwakubine kindi kintu amageze ago kwenda kutereza nkito nka banka ninga nka groups ntahizawe okuto sentence nyona ninze nambarara groups zezi tano nyoni ninze no mbarara western sentence ntuzenda second microphone
Ebare mnonga manager. Nyona ni mbuza. Maybe let me speak in English. Can you share the roadmap for this program? That if deadline is 24th August, so what next? When will the draw be conducted? Webare se. Okay. Roadmap deadline 24th August. We're talking about 24th August. Tugenda kuweleza form zona mu PWC. But I'm going to sort in and idea. Bazeke nenye zona business zona form zona okuva mu gwanga lyonna. Bazekebere baloke batu dize results batubulye nti business esinze obulungi ideas zazo proposals zili 20 baloke batuweza 20. Era 20 ago mujja kubiwa amasimu mutegezebwe di wabetage Kampala baba yabulya program eda kaopa e Kampala au TV show eja kutandika ndango kwa nga mujja ku TV maso gaba judges mutandiko o presentinga ebikwaraga ne clubs amwe ne business ze mwa proposing okola then au tusubira anti okwita myeze ejo paka November nga gwako yafuna grand draw bulijo kufuna abasinza omusanvu agenda ofuna cash bitu kutuba buli na D abakulembeze banatambula genda e Nairobi yesa umsharogo nicho nanyenda kubuza the 5G principle madam wajishomesa is business zone zo atwereka ma tasing manya emergency fund hate zi no saving akurujira which period is it okwezi nezo akwara mu izoba ji percentage into saving ningani tu ninga investing atuta period nani ngana chi did you get the question? Fine. I can hear, though I can't speak confidently. It's like you saw, it's a principle, so we apply it when we get the money. So every time you earn, if you have a salary or you have a business, it's a principle that you apply. Are we together? So if the more you apply the principle, the more money you will get. Now it's up to you to determine when to invest the money that you have collected in your investment, what? In your investment jar. Are we together? So if it is tithe, you know that there is a Sunday. Maybe if you earn a salary, every other month you get a salary. Or rather, every other month you get a salary, so you tithe. If it's your business, you know when you make a sale and you make a profit, isn't it? So part of the profit is what you return, isn't it? So even if, let me say I made a profit of 100,000, that 100,000, I'll get 10% to be tithe. Then 10% is the money that I save. Now you choose where to save it. Is it money that I'm going to take in my circle? Because all the savings that you have in your circles are yours, isn't it? Sente zamwe. Siche cho? Katigo sala ono gamba, ngena ziteka ku individual account yange. Neate bobo ina contribution, joteka musako yo. It is also better, no kwate yo 10%, no jikulachi? No jituwala yo. Kusente zofu nye, funako 10% or just take for emergency. Are we together? So at the end of that day, if you look at the amount of money that you have collected, you have apportioned it to the different jars. Are we together? Yeah. So apply it when you get an income. The more you do it, the more you'll identify with it. Joko mo chukola, chigenda fukachi, lifestyle you. Are you together? Arhoni fai neche buzo? Ntubasa kubuza, kujira kutu watie kumunda, it's okay? Mine is a simple one. At groups, nkeri yone, jeta ki, gwira account om DFCU, yachikora immediately kigura account ne basak participating ne ikirizo gwasebo kare deadline no kumega jo kureba ngo abira byo kamana ati akwata account ero active webare sebo manager kandi mwe bare kwegese kurungi menu abamwe mwetrinka bashomesa wabanonda ku introducing ekigambo cyo kigambira umuntu kwa mwa kubuza ti DFCU ni chima nisachi
Mbeno wata chumanyere obroku wabu chumwejesa. Aza chiretera obundu wa shumu yae. Mbeno chona ni kushaba. Ngoteje si chigambecho. Webare munonga wabuze. So, no, I was a chibuzo. Okay. DFCU stands for Development Finance Company of Uganda. Ekatandika nka company eri kuyamba abantu abali mu different types of businesses, agriculture, transport, manufacturing. Katandika kare 1964. Yes, ni bwe yatandikire nka company, development company. So afterwards in 1999 is when it became a bank, DFCU Bank. And since then we have continued growing as a bank. Webare chibuzo cho. Webare, can DFCU kuonda konjeraho is number 2 commercial bank in this country. Yes, wafuna time wisha banka after you have ebe kwereka position ya na banka che kumanyisa ombe kwatrine na development. Yes. Webare manager. Tina nyenda kubuza waza kuzomba to focus group yanje ya yo DFCU. Nene kubanza yaza computer ya running na qualification zonke zina bimpikirize zonka nzo zirantu ari mbato focus. Ya onka Andrew okuya tugama battle focus. Numuza kuiza form zezi. Form zezi kumara mare kuziza mwazireta deadline kutwa bagambere bya nabyo kwa munana. In a team, professional team, erikuza kuzarabamu ekazivating. Ekariwa proposal zanyi zumu kozile, ya zumu tirumu formu zanyi. Eki hamu the best 20. Nzuzi la zumu kazano aka national level. So taro kuja ngunza kuru waninga, kwa mbito kutu wa waninga haa. Ezaziyeza akagwira wo, hatu waza kuza habato yenyini. So ni vijakule ya project, nchuchina vajana projects. Sit really think about the project you are going to bring. Can it compete? Can it make money for the group? That is the most important thing. Yes. Thank you. Yeah. So I've already thought DFC it's a foreign bank owned by European Union. How comes it's called Development Finance Company, Uganda? Thank you. Yes, we were saying, DFCU, Nkoko Baba Gambra, is a Ugandan company. It's a Ugandan bank. However, we have shareholders. In fact, strong and international shareholders. Yes. No, somehow, Nihijamuza Rabo Banka, Hijamuza Raisi, Hijamuza CDC UK. So those are shareholders. And our biggest shareholders is Arise. It has 59%. So they give us money. In those countries, Netherlands, countries like Netherlands, Zabashomireho, those people embrace agriculture so much. They know what it means by agriculture. They know what it means by people coming together. So they give us support. So they have invested in DFC Bank to make sure that the our communities, they get out of poverty, they become rich. That is the most important thing. We all need money, not so. Yes. So it's not a foreign company. No, they are our partners, they are our shareholders.